N'abanaatwegattako mu maaso eyo. Ekisooka, tebibadde byangu okutuuka wano. Tituli wano tulina presidential candidate ate nga ye Munyagwa Mubaraka mugaati gwa Bata, tebibadde byangu. Mu butaba byangu, finally weetuli wano. Mu kubeera wano tetuzze kunyumya mboozi, tuzze kunoonya buyinza. Abantu abanoonya obuyinza ebiseera ebisinga bano banyoomebwa. Abantu abanoonya obuyinza ebiseera ebisinga tebateekebwako focus. Buli muntu akulabanga akalenzirenzi, buli muntu akulabanga byogera ebitasoboka. Naye nze njagala okubategeeza ffe twakayitamu ebitonotono mu kuwandiisa ekibiina kino, okufuna satifikeeti yakyo, okunoonya emikono mu Uganda, okuwandiisa pulezidenti waffe, n'okunoonya obunoonya 2 million Electoral Commission zeeyagala. Njagala okubategeeza test tuyisemu y'amaanyi, era nekyetugoba tujja kituukako kubanga obukodyo obusooka twabufunye. Ekyokubiri, Common Man's Party kyekibiina kyokka mu byafaayo bya Uganda nga kikubwa ebibiina byonna ebiriwo. General Yoweri Kaguta Museveni atukuba n'etiimu ye, ne bannaffe be twasanga mu field nabo batukuba n'etiimu yaabwe yonna. Kati kiba kitegeeza ffe batuufu, kubanga lwaki General Museveni atukuba ate nammwe baali badde bapatana nammwe mutukuba? Kitegeeza waliwo engabana y'obuyinza ebaddewo wakati wa General Museveni ne bannaffe tusanze mu kisaawe. Twagala okubategeeza nti tetutidde bivumo byammwe, tetutidde kutyoboola kwammwe. Eno Common Man's Party etegeeza muntu wa wansi. Ku Mande tugenda kola emirimu ebiri. Tulina omukolo omunene gwe tugenda okuba mu kibuga ky'e Kawempe, e Katanga oba ebwayise, one of the two. Tuyinza okukuba ebwayise kubanga kino ekibiina kya muntu wa wansi, tukiyita Common Man's Party. Tugenda kulaunchinga manifesto yaffe ekwata ku muntu wa wansi. Ku Mande tugenda kulaunchinga fundraising drive. Mulwanyi mulwanyi jo nenkuba yamukubye era omusana kagumwokye. Ku Mande twagala okutegeeza eggwanga tugenda kulaunchinga ebintu ebyo ebibiri. Tugenda kulaunchinga manifesto yaffe ekwata ku muntu wa wansi. Twagala ensi etegeere twogera ki ku muvuzi wa bodaboda, policy yaffe eri ki ku mutaka oyo ali mu industry eyo. Twagala okwogera ku makanika oli owa wheel spanner, okay, gotwalira emmotoka ng'eriko akantu katinitini akafudde n'omaliriza ng'eriko ebirwadde bingi. Lwaki embeera eyo weeri mu garagi? Twagala okuaddressinga issues kubanga tuli ba common man. Kino kyekibiina eky'omuntu asemba wansi ku ground, so tugenda kuaddressinga issues, real issues. Tentena nanyini kintu kino atubuuzeeko katini kati, ate awo mbabuulire administrative announcements eziddako. CMP oye! CMP! Nsanyuse nnyo okubalaba olwaleero. Essanyu lye nnina olwaleero sibangako nalyo, lwakuba efeesi teraga, naye ndi musanyufu nnyo. Baganda bange, olunaku lwaleero olunaku lwa kitiibwa nnyo kubanga eyabadde atulemesa yalemereddwa. Kaakati ffe abali wano olwali tutegeere nti eyasoose bw'aba yalemeddwa, owokubiri naye ateekwa kulemererwa. CMP, ekigambo "United we stand" nkireeta bwe nti abantu abalemeddwa eyo yonna okubanga basobola okuleeta candidate nga bwe babadde abasobodde, yeffe mujje tutwalire wamu ensonga. Abantu bonna bonna eyo buli MP eyalemeddwa okufuna presidential candidate ali wano. Bw'obanga okimanyi nti ali wano, dduka ojje omwegatteko. Nja kubawa ebyokulabirako bibiri. Ekyatuleetedde obuwanguzi tulina ekyokulabirako ekyakasolo ke bayita enfuko. Enfuko mu lulimi lwa Eastern Abateeso bakayita buyu, oba mu Luganda bagiyita nfukuzi. Enfukuzi bw'otandika ogisima osima esima, bw'olowooza ogisima nayo nga naye eri esima. Bagezezaako tusima batulemese ngeri tusima ne tubalemesa twawangudde. Bayinza okugamba nti obwo obubiina nga bwe batandika obwo obubiina obutonotono obwo, naye tewali kikubambwa kigonga nkukunyi. Enkukunyi ekuba embwa ekigwo, enkukunyi egenda kukuba embwa ekigwo olwaleero. Museveni alabe nga talina gy'alaga. Ffenna tubeere n'amaanyi n'obuvumu, tukolere wamu. Era abali mwenna njagala tukolere wamu bwe tuti. Akalo yemmere esosola fooko. Tewali muntu ali akalo ng'alisa fooko, akozesa ngalo. Engalo ze zisala akalo zonna wamu, ne zitereeza akalo zonna, ne ziteekamu ennoga, n'osena enva n'okateekamu ne kagenda, naye nga zikoledde wamu. Ye United We Stand. Nalabye abantu bagambye ebigambo bino bisatu nti mu bantu bonna ababadde nominated day 1 and day 2 tewali yasinze Munyagwa kwogera. Buli omu yagambye nti omusajja ono ng'ayogera, yayogedde nga Yesu bwe yayogerera ku myaka 12 n'asinga abantu bonna abaali mu yeekaalu. Oyo ye Munyagwa. Ate nagenza okulaba nga ya ballot paper azze nga yazzeeko for the first time, naye naaba nga ye number 1 mu buli kintu kyonna. Therefore nva waggulu nga nsaba Abannayuganda ffenna abaagala emirembe, abaagala obulungi, abaagala ekisa, abaagala enkulaakulana, Common Man's Party, Mubaraka Munyagwa. Webale nnyo, webalire ddala our national chairman Muzeeyi Watentena. Ebigambo bibadde bya musajja mukulu.